Omanyi bagamba okumanya n'okumanyiira bya njawulo. Abawagizi ba Kyagulanyi be muyita abagwagwa era abatooletoole babasinga otegeera. Babasingira ddala otegeera. Kyova olaba nti mwe mwakubirizza abantu bakuŋŋaanye kasasiro ne bamukuŋŋaanya, ate mmwe n'abalema okujja mu bantu. Kitegeeza mmwe temumanyi naye mumanyiira bumanyiizi. Avuddeyo okwanukula omukyala eyavuddeyo n'atuula mu maaso ga kamera n'alayira nga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu n'abawagizi be batagenda kubakkiriza okuba nga bafuna obuwanguzi oba nno bafuna ebyo leadership mu disitulikiti yaabwe. Ono avuddeyo n'abakakasa nti waliwo ebintu enjawulo y'ebintu bibiri, okumanya n'okutegeera. Tuwulire ono kyagamba. Waliwo omukyala omukulu, maama w'eggwanga, akatambi mukalaba kasaasaanye buli wamu okwetoola eggwanga n'ensi yonna. Ndowooza omukyala oyo maama w'eggwanga, munnakibiina kya NRM, nga yeewera nti mu disitulikiti mwava tagenda kukkirizaamu muntu wa kibiina kya NUP era muwagizi wa NUP oba muwagizi wa His Excellency Kyagulanyi Ssentamu. Mbu omukyala oyo ye mu bigambo byagamba tagenda kukkiriza mu disitulikiti mwava era tagenda kukkiriza muntu yenna wa kibiina kya NUP na muwagizi wa NUP na muwagizi wa His Excellency Kyagulanyi Ssentamu kuyisa mu disitulikiti eyo omukyala oyo we NRM mwava era mwasibuka, nti tagenda kukkiriza muntu yenna kulinnyamu na kuwangaaliramu na kubeeramu. Njagala okutegeeza maama w'eggwanga, gwe munnakibiina kya NRM, wagambye mbu ogenda tuukiriza ebigendererwa bya General Museveni bye yagamba nti His Excellency Kyagulanyi Ssentamu ne gurupu ye agenda kugimalawo, munaawe kyoliko. Naye njagala obategeeza nti Katonda gyali. Bakadde baffe abali mu buyinza, mwe ab'ekibiina kya NRM, abanene mu magye wamu n'abanene mu poliisi ya Uganda, mwe abanene mu kibiina kya NRM, baminisita n'ababaka ba palamenti ab'ekibiina kya NRM, Katonda gyali, Katonda gyali. Temubangako bakatonda. Katonda tabagambangako nti neggwanga lyammwe mwekka. Ffe tetulina musango ku nsi yaffe Uganda. Kyagulanyi Ssentamu okubeera Munnayuganda talina musango. Katonda yatonda Kyagulanyi Ssentamu abeere mu ggwanga lyaffe Uganda. Ffe tetulina musango. Muteekako amaanyi ga bwereere, amagye ne poliisi, ebitongole by'okwerinda. Mwe ab'ekibiina kya NRM, mujje amaanyi ku nsi, mutugyeko amaanyi. Muteekako amaanyi ga bwereere. Kyagulanyi Ssentamu muteekako amaanyi ga bwereere, temugenda sobola. Katonda eyabatonda ye yatonda Kyagulanyi Ssentamu. Katonda abakozesezza ebyo okumala mu buyinza emyaka 40 ye yatonda Kyagulanyi Ssentamu era yatuwa obusobozi n'obuvumu okwogera bino. Katonda yatukuuma era Katonda enteekateeka z'alina gye tuli nnungi era tukkiriza kubanga mwesigwa. Tukkiriza nti Katonda agenda tuwanguza n'enteekateeka zonna ze mulina embi, kubanga temulina nteekateeka nnungi. Ffe aba generation eno gye tuli tubakakasa tugenda ziyitamu. Byonna bye mulubira otutuusako tujja biyitamu. Katonda mwesigwa. Mwe abasumba b'abalokole, Katonda gyali. Mwava mu kubulira enjiri ya Katonda, mwogera ku Kyagulanyi Sentamu. Mumanyi General Museveni ye Katonda, oba kati General Museveni mumuyita, manya General Muhoozi mumuyita Yesu. Baseba ne banyabo, Katonda yatonda General Museveni yatonda kasita wa Bobi. Katonda yatonda General Muhoozi yatonda Kyagulanyi Sentamu. Mwe abanene mu kibiina kya NRM, Katonda yabatonda yatonda Machete ono amaze emyaka 7 mu kkomera. Honorable Muwanga Kivumbi, tutambula kati wiiki yakusatu nga Honorable Muwanga Kivumbi tetumanyi waali. Bakadde baffe, tubasaba Honorable Muwanga Kivumbi tumanye waali. Bakadde baffe, mututeekako amaanyi ga bwereere. Tulwana naffe kubeera mu nsi yaffe nga tweyagala. Twagala mugabo gw'eggwanga guno, kubanga lino eggwanga naffe lyaffe. Twagala kweyagalira mu nsi yaffe, twagala bwenkanya mu nsi yaffe, twagala buli Munnayuganda yeyagalire mu nsi ye. Basebo ne bannyabo, tubakakasa lino eggwanga lyaffe era tulinako omugabo. Tewali alina buyinza ku ggwanga lyaffe, tewali alina buyinza nti alina okuganyulwa mu ggwanga lyaffe. Gwe ow'ekibiina kya NRM, lino eggwanga si liryo wekka. Gwe General mu magye, lino eggwanga si liryo wekka. Honorable Muwanga Kivumbi aliriddawa? Mujje amaanyi ku baana ba Uganda. Mwe abali mu magye ne poliisi, mujje amaanyi ku bannansi ba Uganda. Katonda ajja kubateekako omukono gw'olunaku lumu, mulabe amaanyi ga Katonda. Katonda ajja kubalaga obuyinza bw'olunaku lumu. Bantu mmwe, mulabe Katonda byakola. Mbakakasa nga tukyali balamu era Katonda ajja tukuuma, mujja kulabako obuwanguzi nga tubulina ffe aba generation eno abakulembeddwa Kyagulanyi Sentamu. Temubangako bakatonda, bataata ne bamaama. Ffe tetulina musango okwagala ensi yaffe. Okwagala okweyagalira mu nsi yaffe tetulina musango. Tetulina musango okubanja obwenkanya mu nsi yaffe. Tetulina musango okubanja omugabo gwaffe nga bannansi ba Uganda. Tetulina musango okubeera n'obukulembeze bwe twetaaga. Katonda waffe omuyinza wa buli kintu kyonna ajja kutukuuma era ajja kutuwanguza. Olunaku lugenda kukya nga ffe bawanguzi kubanga tetulina musango. Tumwegayira Katonda waffe leero, tumwebaza, tumwegayira Katonda waffe buli kaseera, buli kadde, era tukakasa agenda kutwanukula. Ennaku z'omwezi 28 lunaku lwankya okwetoola eggwanga lyonna Uganda tugenda mu kalulu bassebo ne bannyabo, tugenda mu kalulu ka bassentebe b'ebyalo. Mbasaba bannansi ba Uganda musituke ffena tugende tulonde bassentebe b'ebyalo abo ab'ekibiina kya NUP abakutte kaadi za NUP okwetoola ebyalo byaffe mu ggwanga lyonna. Bantu baffe ab'eruwafu, abantu baffe abanakinyuguzi lowa nakinyuguzi apa, abantu baffe ab'omubukeje, abantu baffe ab'e kizungu, abantu baffe ab'e mu Kirumba Eggomba wanje erosi wandu gyenva, mulonde bannakibiina kya NUP okwetoloola eggwanga lyonna. Tukwate obuyinza bw'eggwanga lino, tuteeketeeke ensi yaffe, tuteeketeeke ensi y'abaana baffe n'abazzukulu baffe. Honorable Muwanga Kivumbi tumubanja, Honorable Muwanga Kivumbi tumwagala, King Zale tumwagala, abasibe bonna abali makomera tubasaba bakadde baffe muwe eddembe ly'abantu ekitiibwa, amateeka gagobererwe. Twetaaga abantu baffe ku lwa Katonda n'ensi yaffe. Lunaku lwankya tukere tulonde bannakibiina kya NUP okwetoola eggwanga lyonna. Katonda waffe ali naffe. His Excellency Kyagulanyi Ssentamu tumusabire, olunaku lugenda kukyakomewo wano ng'ate muwanguzi, akwate obuyinza bw'eggwanga, tuzimbe ensi y'abaana baffe ne bazzukulu baffe ku lwa Katonda n'ensi yange. Katonda waffe atuwanguze, era Katonda waffe mwesigwa era agenda kutuwanguza. Nze Kasita Bobi, ntunda mifaliso ku Sekaziga House. Natuuse dda, essimu weeri awo ku bayo gijjeewo nkuweereza omufaliso gwo ku lwa Katonda n'ensi yange. Mwana wa maama, nkwagaliza ebirungi n'ekisa kya Katonda. Bagambye nti ebyo si bigambo byange, nze wendi just okuba nga nkutuusaako endowooza z'abantu ne obubaka nabwo bwe bayisaawo ng'abantu ku ndowooza oba ku bigambo by'omukyalo oyo bye yayogedde. Ono yagambye nti sijja kukuvuma, wabula Sigenda nja kukutyoboola. Kukuwabulamu. Ngenda kukuwaamukko, ngenda kukujjukizaamu, nkubuuliriremukko, nkugamba ekigambo kino: ensi tekwemazaamu. Oli munnayuganda, ne bw'ozoganya b'oli mu kutulugunya bannayuganda banno. N'ekyokubiri, w'olabawa Museveni emyaka 5 okuva kati, ne Kyagulanyi omulabawo emyaka 5 okuva kati, ogenze n'ogamba Museveni wammwe yagamba okutuuka ekiseera kino opposition ejja kuba teriiwo. Teriiwo, ejjudde mu masomero gonna, ejjudde mu masomero. Obwana obuto myaka 3, myaka 4 buyimba Bobi Bobi. Omukulembeze yenna kasita olaba nga abaana bamuyimbako, omanya yoyo omukulembeze w'eggwanga Uganda. Mu myaka gyo, jjukira emabega, buuza maama wo, kubanga oli mukyala mukulu, buuza taatawo, emyaka gyammwe egyedda mwayimbanga Museveni. Njagala ombuulire essaawa eno omwana kyomuto akyayimba Museveni, weerabawa emyaka 5 n'emyalo emu yammwe? Abantu b'ogenda okuzoganya, b'ogenda omalako emirembe mu disitulikiti yo, w'obamalako emirembe ogenda kufunamu ki? Ogenda kulwana kutta banno, bannayuganda banno. Nonno gw'olwanirira si munnayuganda. Nyongera okujjukiza, Museveni gw'oliko si munnayuganda, musajja munyarwanda, ayina ensi ye Rwanda. Si kyogera bubi, munyarwanda ayina ensi ye Rwanda. Agenda keera ku makya atambule akuviire, agenda kukuleka mu disitulikiti yo ne bannayuganda banno. Bannange, ensi ebeemalizaamu bwereere ku Museveni. Tabalinako mmwe bannayuganda. Kyova olaba buli sector agitaddemu munyarwanda. Mwe ebibuyabuya abirese mukyayibwe bannansi, kubanga muli bannayuganda bannaffe. Mwabalese mukyayiwe bannayuganda, nga wogamba nti nno enswera ensiru yegoberera omulambo paka mu ntaana. Kati mwe mwasazeewo okugoberera Museveni paka mugwe naye, emirembe gibaggweko, nga ate temuyinaayo nsi ndala yakutambuliramu. Muli bannayuganda. Kyagulanyi n'obwakyagulanyi bwe, nga woogambye, buuza Museveni, Kyagulanyi amutuusizzaawa? Gwe Uganda bw'ogiraba essaawa eno weeteekeddwa okubeera, ebikolwa mu ggwanga ebiri mu ggwanga Uganda, tolaba nga mu Uganda mulimu change? Tolaba nga Uganda egenda kukyuka? Bannange, mmwe abantu abawagira emyalo emu, bannange, w'oba oyina ku magezi, tokkiriza kugwa ne Museveni. Kyoba okola ddala ng'oli munnayuganda, bw'oba Kyagulanyi tomwagala, ng'owulira tomwagala, osobola n'omuwa obutwa, at least sirika, kubanga ekyamazima Uganda yakyukakyuka dda. Mwe mulaba. Mulabe Museveni yeerayiza gwe, Museveni yeerayiza gwe mukazi gwe. Ki ekiraga nti nno Museveni ye pulezidenti w'eggwanga Uganda? Ebikolwa byonna Kyagulanyi byakola biraga nti nno y'omukulembeze w'eggwanga Uganda, ye pulezidenti w'eggwanga Uganda. Kaakati gwe weerabawa mu myaka etaano? Bannange, ne bw'oba Kyagulanyi tomwagala, Museveni omulabawa mu myaka 5 okuva kati? Kale kale, Museveni kino ekisanja kakifuge. Okakasa agenda fuga n'ekiddako? Gw'olaba weeraba nti nno Museveni asobola okufuga ekisanja kya 2031? Kale kino tukimuwadde, kitwale nti nno akifuze. Gwe okyamulabawo mu 2031? Bannange, mulekeraawo okulumya Bannayuganda bannammwe. Museveni ali mu bakozesa datewaaka. Ebyo bye weewerera ku Bannayuganda banno, Bannayuganda banno mwogera olulimi olwo, mwogera olulimi lumu Lunyankole. Maama wo bamumanyi ne taata wo bamumanyi, naawe abatuuze b'oku byalo obamanyi. Temwemalaamu nnyo, temwemalaamu nnyo, ensi tebeemazaamu. Museveni taliiwo, Museveni taliiwo. Lwaki amaanyi ogamalira ku Bannayuganda banno? Gwe lwaki mmwe mulowooza nti nno Museveni yalina otufuga paka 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 paka, talina kuvuganyizibwa? Lwaki mulowooza ekintu ekyo? Ensi erina democracy, ebaako ne side bbiri, enyigiriza ne gye banyigiriza, ewakanya n'ewakanyizibwa. Ye democracy y'ensi. Naye mwe omuba mwagala mututwala mu China rule, tekigenda kubeera, kiri too late. Kyova olaba Museveni atufuza emyaka 40 nga atufuuyirira. Yagamba group ya Kyagulanyi agenda gimalawo, n'amugamba bino byozzeemu si bya buyimbi, essaawa eno bikyali bya buyimbi. Museveni Kyagulanyi wamutuusiza emyaka Museveni gyalina, singa Kyagulanyi si yamutuusizaawo, singa akyayina amaanyi. Naye yenna yebyeyebye bwati, alinga essavu ly'endiga lwansonga Kyagulanyi pressure ku pressure. Mwe temumanyi bigenda mu ggwanga, just obufu bwe babawa ne weebaka enkeera n'okera mu disitulikiti yo, toyagala kumanya bikwatagana ku nsi yonna. Mwe mwagala obwo budisitulikiti bwammwe bwe mulimu ne mutulugunya bannansi. Bino bye mukola bya bwereere. Uganda egenda kukyuka. Ffe amaanyi tugateeka ku Museveni lwansonga tukimanye eggwanga ligenda kukyuka. Naye gwe amaanyi ogateeke ku Kyagulanyi, omuvubuka omuto awagirwa millions and millions of Ugandans. Gw'oba oteekako amaanyi obeere ku banno obatte, kubanga NRM temulina kyemukola, abawakanya muttabatte. Kati ogenda kutta disitulikiti yonna kubanga abasinga obungi bawagira Kyagulanyi. Obatta obamalewo olw'ensonga Museveni yakugamba okutuuka emyaka gino NUP ejja kuba teriiwo ne Kyagulanyi weebale emyaka 6. Tunuulira omwana w'emyaka 6, otunuule n'omusajja ow'emyaka 40, babeera benkana batya? Distance ki eriwaawo? Gyegyo nno emyaka 6 NUP gyezoganyiza Museveni. Kaakati gwe wonookera ku makya NUP ogiteekeko amaanyi ng'oli Munnayuganda, Uganda weenakyuka ogenda kubeerawa mukyala gwe, mukyala wattu? Lwaki ensi ebeemazaamu? Uganda nsi yammwe, bannammwe temubamalirako maanyi, temutulugunya Bannayuganda bannammwe olw'omusajja omugwira. Ye yajja n'ebikolwa bye nga byakutta. Kyova olaba bagamba eruweero yatta abantu 800,000. Kati naawe oyagala kutta bameka mu disitulikiti yo olw'okuba Museveni yakugamba okutuuka mu guno omwaka NUP ejja kuba teriiwo? Weeri NUP egenda kufuga eggwanga Uganda okumala emyaka nga 100, mubeere nga mukimanyi. Just egenda kukyusa bukyusa bukulembeze bwayo, ti ono pulezidenti avuddeko, ono yaddako, naye nga ffenna tuli omwo mu NUP. Kati gwe weerabawo mu myaka 5 gino? Kyagulanyi mumuwa ekitiibwa kubanga akyusiza eggwanga Uganda. Mukazi gwe, njagala okukujjukiza, Museveni yali agala twala Uganda, Uganda bagifuule Gwanda. Mutuusi dynasty, musome Tuusi dynasty yaabwe, temuliimu mwe Bannayuganda. Just babawa bufo mubakolere, muli bapuppet baabwe, muli bapuppet baabwe. Tuusi dynasty yegamba ffe Bannayuganda tulina okufa. Oli Munnayuganda asobola okutta. Ffe Bannayuganda tulina okuwaŋŋanguka, bangi tuwaŋŋanguse. Ffe Bannayuganda tulina okusibwa, osobola okusibwa. Bameka abali mu makomera nga bagwira? Bonna abalimu bannansi. Naye ensi eziri democrat, bonna abasinga obungi baba bagwira, bajja mu butamanya, bajja bakukusa ebiwandiiko byabwe ne babasiba. Olwekyo bannansi tebabasiba siba, ebyo byakyeyonoonero. Essaawa eno abantu 20 tebalabikako, ogenda kwongerako bameka naawe boogenda obuza mu disitulikiti yo olwakyagulanyi? Mufaaki n'ensi. Mukyala munnange, ensi ekwemalizaamu bwereere. Oli maama ng'omwana waaluma ng'oli muleeba ng'omusindika wekka. Uganda weetuluma, ate era Uganda egenda kukyuka. Naye gwe weerabawa myaka 50? Kibuuzo nkikulekedde. Weerabawa mu myaka 50 ne Museveni wo? Mwerabawa? Si bigambo byange nze ogwange, kubanga mbikutuusaako byonna byonna nga webiri oba nga webitambula, byonna byonna nga bigenda mu maaso. Onavuddeyo n'agamba nti PLU embu ne NRM mbu kaaweddemu dda. Olowooza lwaki ayogedde ebigambo ebyo? Leka tuviire ku ntono abitubuulire. Oh, NRM PLU zibakeeredde, kubanga olwaleero ennaku z'omwezi nga 27 tuyingidde week gye tuyita count down and no return. Nkiddamu, count down and no return. Mwatugamba Muwanga Kivumbi mugenda kumutuwa mu nnaku 7. Ekyo mwakyogera nga 23, olwaleero 27. Kati musigazizaayo ennaku mmeka? Bw'obala mathematics, ssatu, naye ssatu tezikyawera. Kati count down, mwagala Muwanga mugenda mutuwa mulamu oba si mulamu? Lukwago mwamusuubiza omuddamu bail application nga 30 mu gw'omusanvu, 30 mu gw'omusanvu nazo zigenda kutuuka ku Lwokuna. Tewali nabagambye, essaawa teyimirira, kalenda tekyuka, edda mu maaso, akatikitikiti kakyuka. Mutuwe abantu baffe. Waliwo ekibalo ekirala nti abaana baffe bamaze ekitalya 9 emyaka 50: Gabisibwa, Galukande, Muwanga, Kalanzi, Yashin Mashete, Ibrahim, bonna gye bali. E bazza gwaki teguliiwo? Mbatuwe mubate. Tulina ne baganda baffe abali e Luzira, bali 19 ku 21, naye mubate bonna. Mubeera mubatwala mu kkooti ekanyanya bwe mubazzaayo. Waliwo abalwanyi abalala, Besigye ne Obed, mwabawamba buwambi ne mubajja e Kenya ne mubaleeta, nabo mubate. Mugamba nti baali banoonya quarter pin. Quarter pin Museveni si ye yagibagamba okwagala okukyusa obuyinza? Kaakati kiriko omusango, tekiriiko musango? Naye baganda baffe abalala bamanyikiddwa abaabula n'ababuzeewo, kati bonna tubeetaaga. Twagala effujjo ly'okuwamba abantu likome. Twagala enfuga ey'amateeka, ng'abantu bakwatibwa ne batwalibwa ku poliisi, poliisi n'esalawo oba ebasindike mu kkooti. Naye tetwagala kivandulo. Mubabase, mubatutte. Muwanga mwamuwamba nga 10 mu gw'omusanvu, kati nno abatuuyiridde. Kati lost goods, unwanted goods, abali bubi. Ennaku 17, mwamuwamba misana nga tulaba nga ne poliisi weeri. Mujja kumuleeta, mwagala temwagala, tewakyali kubakwasa kisa. Twagala bantu baffe, temuddayo kuwamba bantu, ekyo mukimale. Nga tukyali ku ebyo, navuddeyo n'agamba nti tuli wano nti yandibanga Honourable Muwanga Kivumbi yafa dda. Agambye akozesezza ekigambo yandiba. Katugende tuwulize lwaki ayogera bw'atyo. Waliwo possibility okubanga Honorable Muwanga Kivumbi abasajja yabafiira mu ngalo. Waliwo obusobozi nga buli ku 85% okubanga yabafiira mu ngalo oba nga ali mu coma, tannaba kudda ngulu. Abasajja bamutulugunya bubi nnyo. Jjukira ali mulwadde, bamutulugunya, information yafuluma. Waliwo obusobozi okuba nga yabafaako oba ng'akyali mu coma, tebasobola muleeta nga bw'ali. Amakomera gajjula dda, gajjudde abaana abasiraamu, Abaganda, Abanyankole, Abasoga, okwetolola eggwanga lyonna. Bannayuganda bajjudde mu makomera, twongere okubabanja. Twalabye guno ogusiraani nga guli Rwanda gye guteekeddwa okubeera nga guli ne Kagame. Naye gwe kisajja gwe, tukulayirira ffe nga Bannayuganda nti ne bw'olyekweka mu lubuto lw'ente, tujja kukugjayo. Ojja sasulira ebikolobero byo. Abaana bammwe, bazzukulu bammwe na bonna ababakolera bajja kusasula. Tolowooza nti yagenzeeyo balina bye bagenza okuteesa ebyamaanyi. Bali mu kuteesa butya bagenda kuttamu bantu, kutirimbula bantu na kutambuzaamu kabiina kaabwe ak'abatuusi, naye ensi ebataddeko amaaso, mujja bisasulira. Webale kubanga wekumidde ku NCK TV. Teweerabira kubanga osubscribinga, ringing that notification bell, sharing, liking. Ebisigadde butereeva mawulire tujja kubanga tugakuweera, tujja kubanga tugakutuusaako wonna wooli, wonna wosinzidde. Sigala naffe, tuva.